Penable News Africa gwe mukutuko linze Morishid Segawa. Amajja ga Iran ag'oku mazzi gavuddeyo ne geewaana bagamba basobodde okuba drones z'omusajja Omumerika 2. Kitegeeza omugatte gwa drones ze bakagenda maaso n'okubeera nga bakuba ziri 129. Bano bagamba zaabadde zituuse mu bwengula bw'ekitundu ekimanyikiddwa nga Bandar Abbas, era bwe batyo ne basobola okubeera nga baactivatinga defense systems zaabwe ezageze maaso n'okubeera nga zikuba. Era bagamba Netanyahu kosa Trump baavaayo ne bawuddiisa ensi ne bagigamba nga we basaanyizaawo defense system ez'omusajja omu Iran. Ne babagamba nti n'amagye ag'oku mazzi tusobodde okubeera nga tugafufuggaza tugasaanyizaawo, naye kati mwebuuze ki ekigana maaso n'okubeera nga kikuba ennyonyi zaabwe, ki ekikuba muganda wange drones zaabwe. Era baneeno basobodde okubeera nga batubuulira ne bagamba twakubye ennyonyi y'omusajja Omumerika ekika kya F-35 ne tukuba F-16 zonna ne tuziteeka wansi ku ttaka. Kati kaakati bakyatugamba ki? Bakyalimba ki ensi nti Iran tekyalina defense systems? Era bagamba bajja sigala nga bakuba ennyonyi kosa drones ez'omusajja muganda wange Omumerika kosa n'Omuyudaaya. Defense Council munamuggwanga era Iran evuddeyo n'erangirira n'egamba emmeeri yonna okuyita mu Strait of Hormuz bayina kumala kubeera nga bagiwadde olukusa. Era eggwanga erya Buyindi we twogerera bakyaliisa buti. Baneeno emmeeri zaabwe ezeetisse gas zasobodde okubeera nga zikkirizibwa okuyitawo, endala zalekeddwa emabega nga zikyakonkomadde zeetisse amafuta zeetisse gaasi naye tewali wakuyita. Omuyindi yakyagala maaso n'okubeera nga ayisaawo ebibye. Bwetyo Defense Council egamba yonna inama emmeeri eyagala okubeera nga eyitawo bannange mututuukirire mutubuulire ensonga yammwe tulabe oba enaasobola okugenda maaso n'okubeera nga egonjoolwa. Kati mu statement eyagaze maaso n'okubeera nga efulumizibwa olunaku olwaleero, Council bwetyo esobodde okubeera nga etugamba amagye aga IRGC we twogerera ge gavunaanyizibwa ku Strait of Hormuz kati balina okubeera nga bakimanyiiko. Singa baba tebakimanyi kitegeeza bajjagana maaso n'okubeera nga eyiyo bagibalula. Bano batubuulidde ne bagamba nti basobola okulumba ne bakuba Dimona nuclear complex, era nga kino kyaddirira oluvannyuma lw'omusajja Omuyudaaya okulumba n'akuba Natanz nuclear facility. Era n'eggwanga erya America ne ligenda maaso n'okubeera nga lyongera okukola ennumba ku energy infrastructures ez'enjawulo muna mu ggwanga erya Iran okuli n'eyo eya gaasi. Kati mu mbeera nga bweri bano bagamba naffe tujja kuwoolera temunaakubanga nga naffe buterevu kyetujja bakubiranga. Bwe mukubira essundiro ly'amafuta nga naffe tulikuba, we mukuba muganda we gas field nga naffe tulumbanga ezammwe tuzikuba. Tetulina muzannyo, tewali kyejo. Iran egamba lweyagaliza muka kitaabwo lutta nnyoko. Mwayagala Iran ettubire mu ddubiri ebyenfuna. Kati kaakati mulaba mwe abakirimu temujja tunda mafuta, temujja tunda gas, nammwe abalala temujja funa mafuta yadde okufuna gas ebiva mu Gulf States. Kati mu ggwanga erya Lebanon yo Hezbollah evuddeyo n'erangirira n'egamba mu kuyingira luno olutalo tetwasuubira nti tujja luvaamu mangu. Twabala olutalo olw'ebbanga eppanvu. Kyova laba abasajja bavioletinganga muganda wange ceasefire agreement nga ffe tusirise nga twetegekera olutalo oluwanvu. Temulowooza nti olwaffe ne Israel lwakuggwa. Akulira coordination unit mu Hezbollah amanyikiddwa nga Wafik Safa yagaza maaso n'okubeera nga atubuulira, era mu statement gyagaza maaso n'okuba nga afulumya olunaku olwaleero. Safa agamba Hezbollah ekyayina surprises nnyingi eri abasajja Abayudaaya, era tugenda kubeera nga tukozesa attack drones ne suicide drones ogenda maaso n'okubeera nga abasajja baneeno tubakuba, era paka lunagana maaso n'okubeera nga tubawangula. Gavumenti eri mu buyinza bwe naategeera nti kyetuliko kituufu era kyamazima buterevu bajja vaayo bajaganye naye ng'ate ffe abajja okuba nga tutusizza bannansi ba Lebanon ku buwanguzi. Teri kuzikiza, tugenda kukuba abasajja, tugenda kuttunka nabo mpaka nga tusobodde okubeera nga mattu tubajjako win.
Kati eggwanga era Iran era ligeze maaso n'okubeera nga lilonchinga wave ey'ensanvu mu omukaaga ebigeze maaso n'okuba nga bigibaamu byengenda okubuulira. Bano abasajja bakubye enfo ez'enjawulo ez'eggwanga erya Amerika kosa mugana wange n'enfo muna mu ggwanga era Isirayiri. IRGC bwetyo esobodde okubeera nga etubuulira naye egamba luno olulumba ekyamazima lubadde lwa bulabe nnyo nnyini ddala era nga bakozesezza emizinga okuli kiyamu ogw'ennono nga liquid fuel kosa n'ogwa solid fuel ogwa zulfikar missiles zonna bageze maaso n'okubeera nga bazikozesa. Balumbye United States Fifth Naval Fleet era bwe bato ne bagenda maaso n'okubeera nga amatu balumba base eya Al Dafra endala emanyikiddwa nga Victoria ne Prince Sultan okwetoloola ogutundutundu ogwa Middle East. Bwe batyo mu drones n'emizinga byokedde eggwanga era Isirayiri waliwo ebirumbye ekibuga Tel Aviv, Ashkelon, Haifa kosa Gush Dan. Era ne bagenda maaso n'okubeera nga amatu nayo basindikayo emizinga okuli Kaiba Shikan kosa n'omuzinga Kiam gye bageze maaso n'okubeera nga bakozesa. IRGC egamba era bano abakulu basobodde okubeera nga amatu beeyambisa advanced air defense systems ogana maaso n'okubeera nga babaka Israeli bye badegeze maaso n'okubeera nga esindika naye ate bo bye basobodde okubeera nga basindika bagamba ebimu bigeze maaso n'okubeera nga bikuba enfo bye basindise okubeera nga matu basaanyaawo. Era njagala nkubuulire IRGC yageze maaso n'okubeera nga yeebaza drone unity yaayo ne bagamba mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gwe mwakoze mu wave ey'ensanvu-mu-etaano gwabadde gwa ttendo. Bano abasajja bafukiridde ekitundu ekya Erbil emizinga ne drones. Jjukira ekyo kiri mu Kurdistan region eyo wali base ey'omusajja omuganda wange Omumerika. Kati era bageze maaso n'okubeera nga batubuulira ti mu wave ey'ensanvu-mu-etaano basobodde okuba nga bakola omulimu ogw'ettendo kubanga basinze kutagetinga nfo z'amagye ag'omusajja Omuyudaaya muna mu ggwanga era Isirayiri era nti bangi nnyo abajaasa bageze maaso n'okubeera nga badduka abalala basobodde okubeera nga babajjayo ne babatwala mu nfo ez'enjawulo. Iran egamba wave ey'ensanvu-mu-omukaaga yo ogwayo guwedde tukyajja tulumba. Kati ye omwogezi mugana wange wa Katam al-Anbiya Central Headquarters amanyikiddwa nga Lieutenant Colonel Ibrahim Zulfikari bw'ati yageze maaso n'okubeera nga alabula eggwanga erya Amerika n'omusajja Omuyudaaya n'abagamba newankubadde mwatandise okweka amagye gammwe mu bantu ba bulijjo tujja banoonyaayo tubatimpule. Ono agamba bwe twalumbye ne tukuba akatawuni aka Arad bangi nnyo bageze maaso n'okubeera nga bakivumirira ne bagamba tutulumbye enfo y'abantu ba bulijjo naye mukimanye nti eno abasirikale ab'omusajja Omuyudaaya beekwekayo. Amerika omanyi wa gye wakweka abajaasibo abali mu Middle East n'olw'ensonga eyo ensi tetukwata bubi nerowooza nti tutagetinga abantu ba bulijjo nedda tuba tumaze ofuna intelligence information etulaga nti waliwo omulabe. Era bano batubuulidde ne bagamba nti Amerika kati erina okweddako emanye nti nno buli weekweka mu bantu ba bulijjo ng'ekwekayo abajaasi baabwe kitegeeza babeera bateeka abantu ba bulijjo mu buzibu obw'amaanyi kubanga yo Iran tejja lekera okubeera nga etrackinga abajaasi era wonna we bali n'obenabeerawo n'abantu ba bulijjo butereevu bajja kugenda maaso n'okubeera nga bakubawo. Omuyiraani agamba mumutandise okubeera nga mukozesa abantu nga shield ng'engabo naye tubalaba era yonna gye mwekweka tugenda maaso n'okubeera nga tubakukunulayo niweziba hotels tumanya nti kati bwaneno mweno hotel waliyo omusajja mugana wange Omumerika oba Omuyudaaya kyova tuzikuba ensi nerowooza tuli mu kkuba hotels z'abantu ba bulijjo kumbe ffe twategedde dda nti adui ali awo. Kale nsaka wesitowe zitambula nze Murshid Segawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.